antwala omukisa nga deputy qadhi era kiri mu ntegeka tujja kukibategeeza obudde bwonna tube nga tutogerako. Ekyokubiri era ng'omukulu bw'atu nenkolemu omulimu ffe tuleete sente ezinayoza. Allahu akbar. مالك يوم الدين إياك نعبد. Who supported the program. GIT schools, among other companies, also came in to submit to thank our non-Muslim brothers and sisters who supported this year's iftar. Ladies and gentlemen, the 29th day of Ramadan was fully sponsored by District Ghana Muumuza. Juma kitukono nebaza abasiramu mwenna abasobodde okutubeerawo. Allahu akbar wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Rabbi shrah li sadri. Bakadde bange ab'ebitiibwa abali wano mwe, regional assistant wa mufti Sheikh chairman waffe ow'obusiraamu mu Mukono Muslim district, mukama wange district qadhi n'olukiiko lwonna lwetuvuganya omulimu gwa district, ab'amatwale bonna abaliwo, ba imaamu n'abasaze bonna, buli omu mu kiti kye, nga n'abakungu ab'emmengo sibasudde. Eid Mubarak wa kullu aamin wa antum bi khair. Tusaba Allah atuwa obulungi bwa Eid. Bakadde bange سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. الله لمن حمده. أكبر. أكبر. الله. السلام عليكم. Twala ebintu biki erinnya sijja kutya kubyogera mu muzikiti kuba buli lunaku abeera ku mawulire bamuyita Lwasa. Omwana Adamu oyo ensomolola gy'asomoloddemu zipu, fe abo wali mutubeera eno mu Busonda nga tulaba vidiyo ze ne tumugirako enkofiira. Yakola ekintu ku ntandikwa ne kimunyumira. Kino kankinyonnyole, omuntu bw'ayitiriza ennyo okwenda aggwamu omukwano. Ekyokubiri, omuntu buli lwayitiriza ennyo okwenda ezambi lituuka ekiseera ekyonoona ekyo ne kifuuka ekitundu ku ye, nga ne bw'aba yawasa tebikyakola makubu. Essaawa zino okumanya abantu benda kino kankibabuulire, batuuse okwenda ku bakazi be batamanyi mannya, ng'oli amala kumwendako n'amubuuza nti nkozi bakuyitaanyi. Bamaama mwali tuyambye, wallahi ne mutulumirirwa ne mutagatta baana balala mu baana baffe. Njagala kukiddamu omulundi ogwokubiri. Bamaama mwali tuyambye ebbanga ly'omala nga weekakasizaako nti oli mufumbo,
n'otagatta musaayi mulala mu baana baffe. Juzi twabadde mu kuziika omusajja n'avaayo nga Semaka afudde mu bakungubazi nanga nti ndi mu kunyolwa nyoleddwa wamu ne Semaka ono okuvaawo kwe nanga nti bannange mutusonyiwe. Ayo ababitwalanga ebyolubalaato ne bagayaala olwaleero lwazibula naga nti Ramadhani ng'eyanguye eweddeko mangu ago. Kibinya era kyannaku omuntu okuba nti tamanyi n'emyaka gyaffe n'obuwangazi bwaffe bwe butyo bwe bugenda baga nti ojja kuwangaala kinaana naga nti ekinaana nga kingi bw'omala okiyingiramu kituuka n'ow'emyaka 10 anyuka muyonta akulaga nti tannabaako kyaba. Kale obusiraamu tubadde tweyisa bulungi nga tulina empisa, tubadde tweyisa bulungi nga tuli bantu balamu, tubadde tweyisa bulungi nga twagalana, enyombo zibadde tezikyaliyo, towulirako olutalo nti muzigiti mwabaddemu olutalo gindi bamukubye engumi, towulire ebyo byonna byenjagala tutambule nabyo. Abasiraamu tunywerere ku nkola eyo, obwo bwe busiraamu era womanya nti okola ekyawukana ku ekyo oli wabweru w'abasiraamu. Ya Kabaka wa Buganda ennaku z'omwezi 8 2024 obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka ku Eid el-Fitr obw'omwaka 2024 tugayoza abaddu ba Allah mwenna okumalako ekisiibo n'okutuuka ku lunaku olw'ekitiibwa olwa Eid el-Fitr. Twebaza abo bonna ababadde basiibulula abantu baffe abanaku n'abalwadde mu kiseera ky'ekisiibo. Omutima ogwo gwe tuba tukozesa bulijjo nga tujjumbira ebintu ebitukwatako ffenna awamu nga tetusuubira muzaala wadde okwogerwako mu lujjudde. Ebikolwa nga bino tubitwala nga bya mwoyo gwa ggwanga era tukubiriza abantu baffe bonna okukoppa enkola eno. Ennaku zino tulimu abantu baffe bangi abalina emirimu naddala abatubuzi egy'emu. Tumanyi nti omusolo buvunaanyizibwa bwa buli munnansi, naye engereka yaagwo n'empuliziganya wakati w'abawi b'omusolo n'abo ababukuŋŋaanya esaana okulongoosebwa. Okomyawo wangaala nnyo Ssaabasajja wangaala Sulwatika Lwattaka. Abaisiraamu bonna baganda baffe ne bannaffe abaisiraamu okubeera mu kisiibo okwegaggaliza eti ennungi. Kyetulina okukola okwongera okwegatta ffenna ffenna ab'eddiini ez'enjawulo mu nkwatagana ne bannaffe abalala. Ekirala kukola kyonna kyonna kisoboka tusobole okuteekawo embeera ennungi, embeera egoberera amateeka ga Allah, tusobozese okuyamba buli muntu yenna mu ekyokulabirako kimu ati tusobola okukwata amateeka ga Allah. Bagaliza baliyo bemabegaawo nga babala mu COVID kati ate ebbeeyi ekubisizaamu emirundi 2. Ekyo abantu balina okukola mu nsonga eyo. Ekirala abasuubuzi bonna abali mu busuubuzi bakolera ku buzibu bungi kubanga ekyamazima sente za kapito tebakyazirina, beeya bweyi ate nga sente nyingi zibafuna bazifunira ku sente za waggulu nnyo, interest ya waggulu nnyo. Nakyo njagala gavumenti eno ebeere ennungamu, ebeere amazima eri abasuubuzi kubanga abasuubuzi singa tebafuna nkola nnungi baagi bagenda kuba mu bizinesi. Olwekyo nandisabye wabeewo okukkakana n'okuwuliriza ensonga z'abasuubuzi ate n'okulaba nti okufaayo n'ebizibu ebirungi ekitalumya bantu. Ekirala abantu balindiridde okulaba sente ezo zikukaanyizibwa zikozesebwa bubi kubanga ekisinga kyekuma abantu kulaba nti sente z'omusolo zikukaanyizibwa ate zikozesebwa bubi mu bintu ebitali birungi ate nga n'enguzi eyitiridde mu ggwanga.